Abalungi mwenna mwenna mbaaniriza olunaku olwaleero, mugyebaleko gye mutuusaako engalo. Amannya nsigadde Uncle Seki, President e Masaka City. Naye nga ntumirako nnyo abantu abali e Uganda, abantu abali e Kenya, e Tanzania, e South Africa, mbaagala nnyo. Ntumirako bambi abasobodde okugenda ku church ne musabako olunaku olwaleero, mukoze ekintu kyamaanyi nnyo. Ababaddeyo mu mizikiti mukulikireeyo ddala, aba Seventh Day mukulikireeyo ddala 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 nnyo. Abaana abawummudde, bambi, mwebale kuyamba ku bazadde ku mirimu, nammwe abataagala kubayambako Mukama Katonda abalaba. Naye nga ebisinze okukola amawulire mu wiikendi ng'eyo, omukulu Dr. Jose Chameleone bambi bamuddusaako mu ddwaliro wiiki eno nga embeera ye si nnungi, n'amutwala mu ddwaliro balwawo ba Melody n'ekulu yonna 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 eri Yoni Highland naye mutwala mu ddwaliro, naye ng'embeera si nnungi, naye nga twongere okumusabira. Ate twalabyeko awo ne His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenze okumukyalira, babadde n'omukulu Mansur Ssemanda, ba Nubian Lee, ba Eddie Mutwe nga bagenze okumulabako, okumulambulako mu ddwaliro gy'abadde, naye tebasobodde kufuna mukisa kumulaba. Abasawo bagambyemu nti mulwadde lwaddemu, akyali munafu, temujja sobola mulaba, awummuddemu. Kale wabaddewo akanyolagano kanenemu, ate security, ate kugamba ebintu byabaddemu biwanvu, ate baba bali awo mugira mulindamu mutuwemu eddakiika 10 ne zituuka ne ziyitawo ne zikola ki, kwegamba bintu bizibu nnyo. Ate baba bakkirira mbu ate kati mujje mumulabe, kati kugamba ng'olaba ebintu tebitegeereka bulungi nnyo. Naye ekintu ekyasinze otwewuunyisa, tunnaba kulabayo muntu n'omu aweereza kifaananyi nti Chameleone yuuno ali mu mbeera bw'ati, tetumanyi kiki kigenda mu maaso. Naye nga ndowooza public ye yeetaaga okumulaba eddemu okumukubira omuziki. Abantu bangi baavuddeyo nnyo ne bakubamu ebituli mu kulwala kwa Chameleone, okuli omukulu Penge Penge yakubyemu nnyo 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 ebituli ng'agamba Chameleone oyinza okuba oli mu kabadiko. Ebyo bigambo bya mukulu Penge Penge, n'agamba mbu ate waliwo omukyala awo yakuwa ssente, mbu ate wategedde nti ajja, ate n'ogamba mbu ate oli mulwadde biki biki, ate yuuyo ye nga kyasinga ennyo simbako essira waaki mwaganya principal okulaba ku Chameleone ng'essira ate asinga naditeeka ku ddwaliro. Lwaki oba omusajja ali mu kabadike nga mumanyi nti Bobi Wine ayolo alabisa omusajja ayinza okuba ali eyo azannya mpiki ze ayagala ziyitewo, ate mmwe mujje mumulabise. So omuntu alwala, naye abasawo muba mulina okuwa ku bantu chance ne basobola okumulaba, ne basobola okumulambulako. Naye bwemusibira omuntu ebbali, kwegamba mubanga nammwe abasawo abagamba mulinawo nnyo kye mweyisaawo. At least omuntu ne waba ng'ali ku mbeera ng'amaanyi matini, era muga at least mutuukayokko ne mulaba omusajja embeera gy'amyogera ne gundi yeetaaga ssala, naye lwaki terina omukirabika? Maama wa Chameleone lwaki tavayokko n'ayogera? Bawizo baani? So kwegamba abantu bakyalina ebibuuzo bingi nnyo, ate nga ansa ntini. Kati bambi eddwaliro n'abali ku lusegere abakuuma Chameleone muveeyo ko bannaye mutangaaze ku ggwanga, abantu beeraliikirivu. Ensonga ya Penge eyo oyinza ogitunuuliranga kale erimu kale okujereegereza, naye ate ensonga y'amaanyimu wogiwa nnyo nnyo obudde ne weefumiitiriza, oyinza okulaba ng'omusajja kyeyabadde ayogera kiki kituufu. Abamu kale muyinza okugamba nti eyo Penge Penge bw'atyo tayagala musajja, aa amwagala, era teri muntu adde awo asabire muntu alwale. Naye eddwaliro n'abakulu abaliraanye Chameleone musooke mwekubemu ttooki, musooke mwetereeze, munoonyereze lwaki kiri bwe kityo. So abantu bali eno beeraliikirivu, baagala Chameleone ng'azzeeyo ku stage ng'atandise okuyimba. Abayimbi abavuddeyo ne abayimbi bavuddeyo ne bagamba mbu ate gavumenti lwaki tejjanjaba Chameleone? Gavumenti ekyo kigikakatako kubeera ye evunaanyizibwa okuteeka eddagala mu ddwaliro. Abayimbi baba basazeewo nti gavumenti erabirire Chameleone emujjanjabe, waki tesobola? Chameleone bintu bingi nnyo by'akoledde eggwanga, era ndowooza nze ndi ku sayidi y'abayimbi, nsobola ositandinga nabo. Bintu bingi by'akoledde eggwanga, emidaali mingi nnyo gy'awangudde, bantu bintu bingi nnyo bya presentingidde eggwanga. Chameleone waba nga avuddeyo nga yeetaaga omukwasizaako bamukwasizeeko. Ate tekigenda kukoma ku Chameleone yekka, ne wabeera nga muyimbi mulala nnyo naye yeetaaga okukwasizaako, kubanga bangi omusolo mungi nnyo gwe basasula, omusolo mungi nnyo gwe baleeta mu ggwanga naddala ku bivvulu ng'okwo, ebintu bingi nnyo bye basasula. Gavumenti oba musobola omukulu mumuyambeko mumukwasizeeko. Muleke kugamba nti ate mumwesambe mbu ate ye aa, naye avunaanyizibwa. Oluganda representinze ebweru, eggwanga representinze ebweru. Waliwo abamwanja banne katubanjulira omuyimbi Dr. Jose Chameleone okuva e Uganda. Ekyo abajja okuwulira Uganda obwongo bulashinge wala Uganda kyeki, afube nnyo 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 okujja ogiraba. Naye nga bambi Chameleone katukusabe osuuke, tusabe odde engulu osobola okukomawo eno ewaffe Uganda otukubira omuziki. Otukubira bulungi omuziki, ffe tugulinze omuziki wo tugumisinga naddala ogwo ogwa live. Naye nga bannaye nno sigenda sukkawo wano, amannya nsigadde ankosa eki, naye nga nnyongera okubajjukiza 3K eyakago nga basangibwa ku Kafumba Mukasa Road okulina transformer mwabamanyi ku Usaafi, awo mu bitundu awo Cornerstone Building weeri kwemu P3 kwemu P29 awo basangibwa. Buli kimu bakirina, buli kimu bajja kukikolerako, bajja kuweereza ssente singa oba olina omuntu waali eri ebweru nga zaali China, ali mu byakusuula ng'ebyo ali China, nga olina omuntu waali eno e Uganda, ng'oli China naye ng'olina omuntu waali eno e Uganda, ssente aba asobola ozifuna wano. Bakola ku bya flight, okukiriyalinga, okuforwardinga, okuexportinga ebintu, okuimportinga ebintu, buli kimu bakikola. Aba 3 aba C3K eyakago, buli kimu bakikolera ddala bulungi nnyo. Bannange nno sigenda sukkawo wano, naye nga njagala okutumirako nnyo abantu abali e Masaka, abali e South Africa, abali e Qatar, e Dubai, Kasaggaddewo nkwagala nnyo. N'okutumirako abantu abali e Kenya, e Tanzania, n'abaana abawummuze bambi mukulikireyo ddala ku ssomero. Katusabe ate ebigezo bikomewo abali mu candidate classes. Njagala n'okutumirako nnyo ku bakyala abafu, ku bakyala abatusavinga emmere, abakyala abafumba emmere awo mu butale, e Mengo, e Busega, e Masaka, yonna. Mukola kyamaanyi nnyo okuweereza eggwanga, naye kamere mwongezeeko, muleke kasiigako obusiizi nga yeesiiga ebizigo, mukwongezeeko abantu bakompuleyininga. Njagala obatumirako nnyo, njagala n'okutumirako ku bantu abasimba emiti gy'amasannyalaze. Bannange mugamba mutya, mugyebale, bigenda bitya? Njagala n'okutumirako ku basomesa bange bonna, gw'oba okimanyi wansomesa, nkutumirako nnyo. Sijja kumenya ssekinnoomu, naye nga mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba, bye bye. Pacific Express Air Cargo.